Hallo, ogenze mu ddwaliro n'okola sikaani omusawo akugambye, dokitawo akugambye nti olina ekibadde kye bayita endometritis. Ekigambo endometritis kitegeeza ki? Beera nange leero ku kyano yaffe eno, buuza omusawo Gerald Massa, tugenda kwogera ku nsonga eno era tugenda kuba tugikkatiriza. Nga tumanya kiki ekitegeeza oba kiki ekitegeezebwa we baba bagambye nti olina ekirwadde kya endometritis na biki by'osobola okukola nga omukyala kasita oba ng'ozuuliddwa nti olina kino ekirwadde ekya endometritis. Amanya gange nze musawo Gerald Massa era nsanyuse nnyo okuba nga nkuwuliza leero era mbeera nange likinga video yaffe eno gisharing abantu baffe bangi mikwano gyaffe bangi bamanye ku byetwogerako twogera ku nsonga ez'abakyala. Kati ekigambo endometritis kirimu ebigambo bibiri. Mulimu ekigambo ekisooka kye bayita endo ate mulimu ekigambo ekyokubiri kye bayita metritis. Endo kitegeeza munda omwana baana. Metritis kitegeeza ebisenge ebyanabaana ebiba birumbiddwa amazzi amakyafu. Kiva ku kigambo mu luzungu kye bayita metria. Metria kitwa kitegeeza ebisenge byanabaana. Kati singa omukyala aba afuwisiza awantu awakyafu oba nabanga abadde ne patana we abadde ne bawe mu byokwegata naye nabanga asiigiddwa ekirwadde maybe ekikwatagana n'ekirwadde ky'obukaba, ebiseera ebisinga ogenda okulaba nti amazzi ago amakyafu gekuŋŋaanya, mu luzungu tukiyita collecting, gekuŋŋaanya era ne gasooka obuwuka obwo obuli mu mazzi amakyafu busooka ne bugenda mu kawago oba mu luzungu kye tuyita urinary bladder. Kati obukyafu buno bumanyi okuvaayo mu ki mu kawago oba mu urinary bladder ne bukola kye tuyita mu luzungu ascending oba okwambuka, ne bwambuka waggulu paka ku mumwa gwa nnabaana. Singa butuuka ku mumwa gwa nnabaana era buleeta embeera etali nnungi. Embeera eno tuba tugiyita cervicitis oba omumwa gwa nnabaana okuba nga guba guzimba ate ne guba nga gubeera guluma nnyo omukyala. Omukyala aba akugamba nti awulira obulumi buli lw'abeera ne bbaawe aba awulira obulumi bungi nnyo. So ekiba kiddirira kiri nti gano amazzi amakyafu tegakoma awo. Omukyala waba yeebase ekiro gaba gayongera okuba nga gambuka waggulu mu nnabaana. Kati bwe gatuuka mu nnabaana gaba geekuŋŋaanya munda mwa nnabaana. Kati bwe gaba geekuŋŋaanyiza munda mwa nnabaana era ogenda okulaba nga embeera teba nnungi, obulumi buba bungi nnyo era ogenda okulaba nga embeera tebadde nnungi n'ogenda mu ddwaliro. Bw'otuuka mu ddwaliro dokitawo aba agenda kusaba sikaani era bwe baba bakoze sikaani nga bamaliriza ogenda okulaba nga omusawo wa sikaani agenda okukola ebbaluwa ng'akubuulira nti olina ekirwadde kye bayita endometritis. Jukira leero tuli kwogera ku nsonga ey'ekirwadde kye bayita endometritis, tugenda gikkatiriza era obeere nga leero ogitegedde bulungi. Video yaffe eno gisharinge, gitambuze abantu baffe bangi, mikwano gyaffe bamanye ku nsonga ez'ekikyala. Amanya gange abuzza omusawo Gerald Massa, amanya gange Gerald Massa, nkola ku nsonga ez'abakyala, nkola ne ku nsonga eza scan oba ultrasound scans. Kakati amazzi gano we gaba gajudde mu nnabaana oba nobanga ozuuliddwa nti olina amazzi munda muli omwana baana ng'olina kino ekirwadde kye bayita endometritis, biki ebisobola okuba nga biddibwako okukolebwako mu ddwaliro? Omusawo ajja kusabayo testi endala ey'omusulo. Testi eno bagiyita urine analysis test. Nzo waliwo ne testi endala ezisobola okwongerwako. Waliwo testi nga gye bayita high vaginal swab, waliwo neno gye bayita urine culture and sensitivity. Naye ate ebiseera ebisinga sikaani yokka weba ebadde tulaze nti amazzi amakyafu mwegali era oba osobola okufuna obujjanjabi, ne bbaawo n'afuna obujjanjabi ne mubeera bulungi nnyo. So testi zino ebiseera ebisinga oba okoze testi ya urine oba testi gye bayita urine analysis eba esobola okulaga mu musulo gwo oba mulimu amasira oba acid ali mu musulo gwo mutini. Normal acid alina kubeera 3.6 ate obuzito bw'omusulo bwe bayita specific gravity bulina kubeera 1.000. So singa testi zivaayo ne ziraga nti ate omusulo gwo guzito wa nnyo oba gulimu 1.030 and above, ebiseera ebisinga bye bimu ebisobola otulaga nti waliwo obuzibu obugenda mu maaso. Then ate no infections zisobola okulaga
presence of leukocytes oba obusirikale obw'omubiri buba bufulumira mu musulogo era singa test cells ez'omusulo zivaayo neziraga nti mu musulogo mulimu obusirikale oba white blood cells oba leukocytes esterase ogenda okulaba nti byebimu bye tusinzirako okugamba nti waliwo obuzibu era n'ofuna treatment. Treatment ki eweebwa omukyala azuuliddwa nti alina amazzi amakyafu munda mwanabaana? Webale nnyo okubeera nange era tukyeyongerayo treatment eweebwa omukyala ebiseera ebisinga tuba tukozesa eddagala erigwa mu bika eby'eddagala erigwa mu bika bye tuyita antibiotics. Antibiotics ly'eddagala eridiringa ne infections. Mulimu ebika bingi nnyo. Oba ogenze ku channel yaffe eno videos nyingi nnyo zenkoze nga zoogera ku ddagala lye bayita antibiotics era gendayo ku ssaawa zino walabe weyongere okubanga olaba ku video zino naye tugenda kwogera mu bumpimpi. Eddagala eritera okukozesebwa oba erigwa mu kika kye bayita antibiotics tuba tukozesa eddagala eriri mu kika ekye bayita broad spectrum antibiotics. Broad spectrum antibiotics lye lino eddagala eribanga likola ku bika ebyobuuka obungi ennyo ky'ova olaba nti baba baliyita broad spectrum. So mulimu ebikanga cephalosporins, mulimu ebikanga macrolides, mulimu ebikanga tetracyclines, mulimu ebika ebirala bye bayita fluoroquinolones. Naye ate mbadde nsaba nti singa obanga ozuuliddwa nti oba olina ekirwadde kino kya endometritis, mukwano gwange tokola kye bayita self medication, tewejjanjaba, genda eri omusawo omukugu abeere nga akola test zino then akujjanjabe. Kulaki ngamba nti tolina genda ku pharmacy n'ofuna lino eddagala n'olyekuba? Waliwo ekintu kye tuyita side effects oba effects ez'eddagala. Oyinza okuba nga ogenze mu ddwaliro n'ofuna eddagala ne weejjanjaba naye ate n'ofuna ate obuzibu obulala. Eddagala linjogeddeko lisobola okuleeta effects katugeze nga olubuto okuluma, osobola n'okufuna embiro ng'olikozesezza osinga oba olikozesezza bubi, ate ekirala lisobola n'okuviirako ekintu kye tusinga okweraliikirira kye bayita anaphylactic reactions oba omubiri gwe gusobola okureactinga gwonna ne guzimba. Tetwagala mbeera eyo ekutuukeko mukwano gwange. That's why ngambye nti olina okubanga okwatagana n'abakugu ne baba nga bakukolako oba ne baba nga bakujjanjaba obulungi n'oba ng'otereera. Channel yaffe bagiyita Buuza Omusawo Gerald Massa era twogera ku nsonga ez'ekikyala. Likinga video yaffe eno era obeere nga ogisharinga, emikwano gyaffe babeere nga beyongera okumanya ku biki bye twogerako. So twogedde ku nzijanjaba, tugambye nti eddagala ery'ekirwadde kye bayita endometritis liba specifically antibiotics, naye singa test ey'omusulo eraga nti mulimu ne kye bayita yeast cells oba obuwuka bwe bayita bwe yeasts nga bugwa mu kika kye bayita fungal infections, then oba olina okufunayoko ne ku ddagala lye bayita antifungals. Era dokitawo abagenda akubuulira bikaki ebirungi ebisobola okuba nga bikukolako, naye gezaako nnyo okumanya nti biki ebiviirako okubanga osobola okuziyizibwa okufuna kino ekirwadde oba prevention of endometritis. Gezaako nnyo okulaba ngaofuuyisa awantu gezaako nnyo okulaba ngaofuuyisa awantu awayonjo, ojja kunsonyiwa omuko. Mbadde ntegeeza olina okubanga ofuuyisa awantu awayonjo, olina okumekinga sure nti buli lw'ogenda okukola susu oba buli lw'ogenda okubanga opiinga okufuuyisa, fuuyisa awantu awayonjo. Weewale okufuuyisa awantu awakozesebwa abantu abangi, kuba omuntu ayinza okuba alina ekirwadde kye naye nga naaba nga agezeewo n'afuuyisaawo, naawe n'ova eri n'ositamawo n'ofuuyisaawo. Abasajja kitera nnyo okutwala akabanga okuba nga bafuna kino ekirwadde mpozi nga basigiddwa bakyala baabwe, kuba ebiseera ebisinga omusajja ayimirira eno then n'afuuyisa, whereas omukyala aba alina okusitama kumpi n'asemberera infection eno weeba eri, era ogenda okulaba ng'emusaamukako muli munda ate obuwuka buno ne bweyongera okubanga buyingira muli munda ne buleeta obuzibu obulala. So gezaako nnyo okulaba ng'ofuuyisa awantu awayonjo. Ekyokubiri, gezaako nnyo okulaba nga at least omba nga oli mu bintu by'okwegaata, alina kubanga abeera bbaawo, ate n'ekirala beera n'omuntu gwewegaata naye ng'ali omu. Buli lw'owegaata nono n'owegaata nono n'owegaata nono tomanya wa w'ojja ekirwadde, era ebiseera ebisinga nabo abantu abo b'obeera weegase nabo tosobola kumanya w'oba toliiwo, baba beekuuma oba tebeekuuma. So gezaako nnyo okubeera nga obeera
faithful ku muntu wo omu ndeni nechidala geza kunyo okulaba ngokola routine checkups oba vera nga we checkinga genda kwa mudwaliro buli lwa discharge ekuvamu nga sinunji genda mudwaliro tolinda kirwadde kufuka kizibu nnyo na ekintu kyandibadde kijanjibwanga kijanja bibanga kikyali ku level ya UTI wogayala ate kyambuka ne kifuuka endometritis kibi nnyo okuba kisobola n'okubanga kivaamu complications. Complications ki ez'ekirwadde kye bayita endometritis? Complication esooka eri nti infection oba amazzi gana amakyafu gasobola okwambuka mu nseke. Bwe gambuka mu nseke ate gaba galeeta ekirwadde kye bayita hydrosalpinx. Hydrosalpinx era nja kuba mbyogerako mu video zaffe eziddako na biki ebisobola okuba nga bikolebwa kwene embeera. So weebale nnyo okuba nga olinange obadde nange leero ne twogera ku kirwadde kye bayita endometritis. Kyano yaffe nno mukwano twogera ku ndwadde z'abakyala. Togera ku bintu ebikwatagana ne scan, togera ne ku buli kirwadde kyonna kyonna abakyala abagezaako okuba nga bafuna embuto naye ate ne baba nga ziganye. Togera ku bintu ebyo byonna byonna ebya infertility, togera ku hormones ezireta omukyala okuba nga afuna olubuto, katugeze hormone nga FSH, LH ne progesterone n'endala zonna zonna tubyogerako ku channel yaffe eno. Subscribinga obeere nga gwasooka okufuna video zonna ze nteekayo. Ntekayo video zibulikanako era komawo era olunaku oluddako era video zijja kuba gye ziri. Genda ku channel yaffe liking, subscribing, sharing. Beera bulungi mukwano gwange, sanyuse nnyo okubanga ofiisi zaawo okukadde ne tuwayamuko. Beera bulungi era Mukama atukuume fenna fenna.